eno ye video yange y'olunaku enkoledde bitya. Kadaama eŋŋoŋŋuli atanyigirwa mu ttooke atawena wuuno yakkakkanye ku baba boosi we n'alyoka amutimpula ebikonde bitonziriranga bivaawo mpitewo binkoye akamanyiiro. Mulimu bakadaama nga bo beevaako ng'ensi baagivaako nga mu butuufu akooye ng'agamba ekimala kimala, ng'agamba ekimalira kimala, enough is enough. Kakati ye Kadaama ono yagambye baba ekimala kimala, nkoye ejjoogo, nkoye akamanyiiro, kankukube nkumalemu akamanyiiro, akamanyiiro k'Abawalabu. Kadaama yakkakkanye ku baba n'alyoka amukuba ebikonde bifululwa bisa biri bye bayita ebikonde binnauganda, n'alyoka amukuba empi ebigo nga nnaamulanga ki. Baba yaganye okumuwa ssente ze. Baba yaganye okumuwa ssente ze. Baba oyo yakutte Kadaama ng'amugya waka n'amuteeka mu mmotoka. Bw'amutuusa mu kkubo ng'agaana okumuwa ssente ze ng'ayagala ndowooza kumugoba nga tamusasudde, Kadaama n'agamba nedda ssebo tondabanga. Nkeera mu matumbi budde ne nkola emirimu emiyitirivu n'ebakaleeti nga nkolera mmwe emirimu emiyitirivu. Mutekeko akamanyiiro, mutekeko ejjoogo, nga mummalira obudde oleme na kumpa ssente zange. Nedda ssebo tebigenda kukola bwe bityo. N'alyoka amugwa mu malaka, yasemu okwata ttaayi n'alyoka atimpula eri ebikonde ebiyitirivu nga abimufukirira nga nkuba. Yamukubye nga n'abayise ku kkubo tebasobola n'okutaasa baba. Baakubye baba ebikonde ng'agezaako omusajja wattu okuzzaayo naye nga te Kadaama nga mulalamu, nga Kadaama mulalamu. Ono baba luyongoyongo. Baamukubye ebikonde ng'agezaako okwerwanako naye nga gweyerwana naye tasobola. Nga tasobola. Omanye Abawalabu bano balina ejjoogo, sijja kukulimba. Tosobola ku makya omwana w'abaana n'akukolera emirimu gyo. N'akola buli kimu ku jjoogo lye mulina, ku kamanyiro ke mulina. N'okeera ku makya ssebo gwe n'oyagala omuteeke mu lumoloka lw'omuvugo ogende omugobe nga tomuwadde yadde n'ekikumi. Okitegeera? Oyo Kadaama tosobola kuŋŋamba nti yabadde alwanira salale wa mwezi gumu. Ate okubanga yabadde alwanira salale ng'awereddako ddala myezi nga 6. Okitegeera? Naye bano Abawalabu balina ejjoogo, abamu basaana kukubwa bukubwa. Ate nalino kambabuulire kino bannange, Bakadaama bano balaba basaasira busaasizi Abawalabu bano. Mubasaasira busaasizi. Naye osobola okukikwata n'okikuba lwakuba nti muba mutya okubasiba. Katono ye Kadaama bamuyita nonsense, saagala kumanya. Ono bamuyita saagala kumanya oba poliisi oba biki. Ye yagambye kankukube ojja kuggwamu ejjoogo. Njagala okutegeeza ebigambo bino wammanga. Baba oyo omulaba wallahi tagenda kuddamu kumanyira Kadaama gw'agenda kuleeta waka. Tagenda kuddamu kumanyira kubanga agenda kuba akimanyi nti Kadaama ono yamukuba. Bw'anaaba aleese Kadaama omulala ewuwe naye ajja kumukuba. Tagenda kuddamu kumanyira Bakadaama. Omutima gw'omubi tegujja kuvaawo. Ne bw'anaaba waakumanyira ajja kubaako n'ekkomo. Okitegeera ekintu ekyo? Ajja kubaako n'ekkomo. So Kadaama ono ekyansanyudde ye yagambya ebya poliisi byo tombuulira. Tombuulira oba bansiba bansibe kasooke nkukube ojja kumpuliramu omusera. So kino kiggwanira nnyo Abawalabu. Bo basaana okkubwamu. Basaana okkubwamu. Ekimala bannaye kituukisa ne kimala. Bw'onyigiriza ennyo ennyindo otuuka ekisa n'ogireeta omusaayi. Otuuka ekisa n'ogireeta omusaayi. Bakadaama nga bagumira bingi. Nga bagumira bingi. N'atuntuzibwa, n'avumwa, n'akubwa, ogatteko n'ogaana omusasula. Who are you?
Akeera kumakya nakolera emirimu gyonga bw'oyagala. Otuuse ssebe ekiseera omutadde mu kimotoka omuvuga omutwalo omugobe nga tomuwadde yadde n'ekikumi. Ebyo ssebo olinza okugamba nga alina waka waabwe Uganda. Omuntu yava Uganda azze kukola akoze emirimu gyo bulungi. Ate otuuse ekiseera ssebo gw'omugoba nga toyagala yadde n'omuwadde n'ekikumi. Ate bijja kukola diisi we. Kadaama yabigaanye yamukubye nama n'amutambula n'agenda baba n'akwataliye ne Kadaama n'akwatalirye oba Kadaama yazzeewa teryamanyi naye nga yamukubye ebikonde biri bivaawo mpitewo ebikonde biri bifulula biswa. So oba oli eyo naawe baba bw'aba aganya okusobola tekigana kumuyisaamuuko kumpi. Olwakuba mulimu baba gw'osobola okuba n'omwekubira ne bakusiba n'ebisumuzo ne babisula mu ttooyi. Naye ono baba be bano Abawalabu abaddugavu oba bano Abawalabu abaddugavu tebalina nnyo maanyi Saudi Arabia nange simanyi. Naye nga ye baaba kye baamukoze enkoko baana. Njagala kati mbuuze gwe wenna ndaba. Kadaama okutimpula baba ebikonde bifululwa biswa ebikonde bivaawo mpitewo. Kadaama omuwagira kye yakoze kikyamu oba kye yakoze ayongeremukko ebisoko yakubye kitono. Ogenda bawulira baako baako nammwe mukube kuba mmwe. Nkimanyi bwe Abawalabu bonna beeyisa bubi mubakube. Nze mbawagira mubikube Bawalabu mubikube. Kiganya okusasula bamama bavuma nomanyi bannange ejjoogo ly'Abawalabu. Okimanyi nti osobola okera ku makya n'okolera Omuwalabu emirimu gyonna n'ogimalayo. Omuwalabu ssebo n'akera ku makya n'akutyoboola nga oyinza okugamba tolina yadde n'ekimu ky'omuyamba. Naye nga olongoosa oguyumba guva wano mpaka eri gulinga mapeera. Ne ssebo n'akera ku makya n'akulaga nti by'okola byonna talina kintu n'ekimu ky'asiima. Okyegera ekintu ekyo. So lwaki tebagenda kutimpula embwa eyo? So byebyo. Si Michael Uganda YouTube channel kwoli mweba nnyo okuba nti ate mugoberera. Mbeebaza nnyo okuba nti ate musubscribinga. Mwebale kuba nti ate mwekuumira ku mukutu. Mbagala nnyo mwenna buli ya subscribing edda okola kyamaanyi. Naawe atanaba kuba nti ate otwegattako nyiga kapesa ka subscribe ate omala oteekeko akadde nti buli video gye mbanga ntaddeyo gwasooka okuba nti ate okola ki nti ogifuna. Mubeere bulungi, mbagala nnyo. Peace and love.